Honorable Mohamed, you want to observe the process? Medica, Suke, Deseze, Avassiram Bona, Ava to Sekuna, who I eat. Alhamdulillah, nimbagaliza mukama katonda yabadde si ya bulijjo kubanga bulijjo yidi eno yesinga kefumu evumbe tuyita bakaija bano ne bajja ne balya ku bintu leero twadde tulina okukuumira ebbali era n'olwekyo naye baswaba basobola tugiyitamu mu ngeri ya bulijjo tusabe mukama katonda akkiriza okusaba kwaffe kwonna atumaye n'ebyetaago byaffe inshallah ne kisobola era butasinziira wano olyala abantu abamawulire ne si bamawulire kuba journalist ya training bwa mu sukuulu nga gyomanyi balina bye batakola era nsiminye abantu medias ezisinga obungi senior editors nga bebakubira bakuba kusimuyanyangawamu bino bituulidde omu naga na Uganda bano wetuuse nga senior editor sijja mwogera bakube nitwogera nitwogeraga ne bannange Uganda bano wetuuse omuntu akeera enkya tonaba wadde nze wadde okwekoona akakongovule akagere wekatwadde ku funfumu sinabadde ekoonako n'olinga abise nti awa musajja anza n'okuba agenze la ilaha illallah Muhammad Rasulullah bikulu kubanga era mbadde nyina okusaba ennyo kaako kalinki MP Muwanga involved in motor accident waliwo abagise fato embi nnyo nemba mujjanja muka dispensary empiji kakati basobola okuleeta ebizibu sisita wange baalabye afunye pressure ate mbadde n'okutenyakozi mama wange akafiirwa omutabani kati nga bw'omugamba nti negwe yabadde naye kuyidi naye agenze musirakire naye osobola omuttirawo era kubadde kusaba kwange nyinti tatawulira kositali nnyo kukoloboza zino nga ndi bino banabiwulira naye sinayogera naye nensuubira tabiwulidde era tebimutuuse mu matwago naye njaga okutegeeza abantu nti nze sinakufunako kabenje konakona nakedde obwedda ndi mu nnimiro benvuddeyo ne ngenda ku zoom mpulirize paalamenti ne nabbanja nasoma ekiwandiiko kino kimalamu amaanyi nenga nti ekyo nja biwuliriza ku zoom oyo njabiwuliriza ku zoom nabiraba nga tebirimu mulamwa naye nga ajoga ne gavumenti ya Uganda ejoga bannayuganda ne paalamenti kubanga ekyo ekiwandiiko kyasomye tusobola nakukitwalira bakatale n'okibasomera ne batavaawo kulekawo ng'okisoma naye bamwambala suuti ffe ngegyetulina tuli bawonalebu tulina okutula nitukuwuliriza babasomesa bugumiikiriza batusomekeza bugumiikiriza ne wayagala nga tebikunyumira teekawo ffeesi muwa amaanyi asigale ng'asoma n'olwekyo mukwano gwange totuyisiza bulungi nnyo obutatulabawo otuwa ebintu bwe bityo naye tukkirize awo mwatutuusa bwe mututwala medi njuzayuza abaana bangi mu mbeera eno abaatula ebigezo ne bayita era mbaagaliza ne tuzeemu abazadde amaanyi medi waliwo paniki eri nnyo mu bazadde bano bamusiba ttaayi education nnungi naye waliwo debeti egenda mu maaso bwe tutagiyingiremu namaanyi kubagumya kwakati okuga nti omwana ogenda omusasulira emiliyoni kikumi agenda mu senior 5 oba bibiri nti asomere mu ssomero obwana mu mbeera eno ndowooza obunafu bw'abakulembeze baffe balema okuwa abantu omanyi trust yafa abantu tebeesiga gavumentigyogenda noli kasaga nti medisi kyamwesiga kiba kiwete wabaawo kati ffe tubeereyo mugomega eggulire olibulidde muki tikusibyeetufu libadde ku puroguramu yani netanze yasoose okuŋŋamba muganda ngeyasa nemuga owulidde ku cbs ntiwaliwa muntu apereza akano nemuga
wawe mbali mbukwe naka mkubile kwa na mkwe ngati ya mkubile msanja mwana mwari na waka kakati chiku program wani ya made ya dead kwa nchi medi medi ya nilatu kwa ganti hawa medi ka katulinde yaani Barcelona ya basa no medi bifune ku program ya medi akatulewa binafuru mama uli nga mwana mwana medi ya mwana tuata nso kukulachi wabu ude ku program katula baba mama uli naka ko program ya medical babio gerede echichimara ye trust ye trust kati government is a face Africa na dare ya wano eno obuzibu bwa trust okubanga watu bajisamu obwesike ngoli alinda nagati lebe nanga biganye kaninde cha government negati abantu government be yogera kanti kada kubese chivumbi chesaje twage ochesiga ochicho government chese ochesiga ngati government emazo kuogera oje kai government yego ndi ndaka tulize sasa ndi na vemengo tegeza ti gwesiga elilio telicha ava ku nsulo ya mazi ganywebwa bamara kugate kamu test ndala ndakati aga mazi katuka college tuganywa kati government yafe oboli ya oneleta dagala itali tofu oboli oneleta dagala ya covid ngamazi kakati munsendala nobody would settle. Tell the government here and they were there kana tulo. Ngatina kakasaba na Uganda. Chasa garanti ya. Ulia didi ya mazi. Ulia tugamete. Yali mwoto. Ne wane wafe. Ya tugamete muti ya temwali mwutuwa. Ne kati wane wafe. Yali kumba. Mbogari just water. Yali just water. Yali just water. Yali just water. Jule. Mune mwutu nadeo kumini mwje. Mune nadeo kumini mwje. Akora state mwte. President nata vayo. Brujo ya kia. Nata vayo. Brujo ya running a COVID. Nga vayo COVID ye. Habantu wa mazi water. Nenga bebata yo wero demu omubwa atashitukiramo bachi ya you endangering millions of people they don't matter no ratio government ya fuchizwa nyaina mazimaga yo chesinzo kubana chonta abantu ajina mbuchi bwesike kati kunsonga nge na education compound seat mumbere eri eriani sate jota sola kusako buli omuna atebeza tchina gwadi bandibadde baina enkondo sedduga ebesigama yandibadde gavumenti kyekola ki kyeyogera katulabe pulogulaamu ya gavumenti eri abaana baffe ne bagenda okuwulira ngaate owakulira mu education omukungu yeyasoose okutwala omwana we naga olyani bali abali omwana woli gwolugambo lutambula ti olugu twatulugira ne kukyajaga ku WhatsApp gwe twali nti anzi nagenze ndi Tanzania nsoma ngate oyo akulira ebyenjigiriza wategedde nabali batelebuse so at the end of the day buli lwe mukola ekintu nga mwe abakulembeze temuki n'otunga ekkooti nga gwe omukulembeze tosobola okusejambala n'ozimba enguudo nga gwe totambulirako n'ozimba enguudo amasomo tosomesezaayo amalwaliro togendayo amalwaliro togendayo tolwalirayo teri wuwona omu gwe okkiriza gwe nova nga olinga nti nze amalwaliro ago sebuka ne ssente mu waleti balina dola sigeesiga kubanga bentwalayo abantu bange bayinza ofunirayo omuki obuzibu ani anaatwalayo abantu nze n'omusindika ngendeyo so at the end of the day never met you Chimani by the way kuba president Chimani nti how media oni na obuzibu umanye msaje ba mita John McCain yagamba gwali yesimbi na yaga no if you a president you don't start it like that yes bwe kuba president wa gwanga but the chogera nangi chindagalo kuogera nti bachogera bwe batyo medi benzija wano ni manye binji nyo ne wadde atenja decomposition nesinza kujano njugere bintu bimala mu gwanga lino manye kubanga njagala ndisange ngalisa mwenga wali mu process twagala president adako alisange nge gwanga likola ki lisa so sinza kujja wano nendera njia wana abana ati temugema temukola biki sisobola nebembanga mmanyi bayinza obba kuba amazzi tekiri mu interest yange kujja wano kubanga enkyanze benanfuuka mu gavumenti nja kuba n'olugendo lunene nnyo okuzzaawo gavumenti okugisaamu obuki obwesige n'olwekyo ku byenjigiriza ebottom line eri emu one nawadde ninga nti bino ebina obubonero baakukuttemu
So I want to go back to what Makutemu. Mova no Zibu. My God, you know, not your government here, a correct show catch on now. Okurava and the earning, trust you earn it. Always get made you who awaka. Never die saw a sat over town is it you. I get you, Limkanuba and Amanyant. Media, I had a color. Never done, remember that you go against your time, Yumia. Never to go against the Chakatamba Konda Reco. The church in Romania to remove you. No, let your government have been the bottom line, you know, the other dagger. But what are you trusting? Yes. But to put Zamu Wesigi, no government. Government check was a change. Was a barrio Kuruwa. Government to ever got by name Gumi Kirize. Bamanitin above Gumi Kirize. Or what was the Kuruwa Bulunji Wachi, Bwanga. You know, you're not to Jacujano to Nimbozi for Gereku education and Gabi Bigua. Question is it in church government about Jamo Wesige or Solo Buzao? So, cut government to a conclusion, you're losing the trust. Owesibwa, sovolo buzao. But what is sovolo buzao? Go watch a coach kubukulembeze. Kavanda, let's just go look at the Quaker Moons and Pagiram 7. I'm going to go to the house. Kwanga go wa dene government miaka asatu. Baenza kwanga yu wajijia mtu uwe sige nga guvacha hafu kutademu. It's not even about Museveni. Kwa Museveni mtu, ulawe vambi soro wa lero. Yuwa soro kuhiku mtu ye na mkwanga li nunawe medi na angi. Nga Mungu wageze fatu kugira wa sila mtu kukiriza machi. Na mungu watiku munana mtu kuteka yu vila ngafu. Ye katiku munana. That is how simple life is. Yes, so we're going to go one way. Yeah, right. We'll make it right now. I have a few address. I have a few address. Ejakula vichi, beba ya gua, umani government inchi ngundufu, zejane mbuyinza. Nena, yoke ya kama, bale kulira. No, necho kule kulira, nita mchale kulira. Ando sechi ya mbunyo. Necho kule kulira, government inchi, echisisao, government yevu ngeza teina. Semateka. No, ina semateka. Ano time limits. Okay, inevisanja, na government prime minister wafuna mwini kenyera, tiaramika wantubacha ina. Tewa chama ina mugu esige adayo nateka waka akaluru akichichu afuga abantu ngaba mukakasa bubacho yakute bacha kukakasa ngo wote kona mara rutu ali mu kapenyo mukazo munamvumira kana nini nyabumvumira kwere
tugenda kulonda lwa kubiri. Eti tuvuma. Gakunga abasinga obungi baleme kumpa. Bavumira bwereke. Ngaba abantu baleme kumpa karungu. Gakunga abasinga obungi baleme kumpa. Tocha kunda bako. Kati kujya nomvuma. Bavumira bwereke. Nonda cyo ukazi natuna ngani mama wangi. Nonya lange bushinga bungi akakoko nakafiridwa dda. Eranzikiriza neto mvuma. Nicho huko ya tenku kiliza mu demokrasi kunga wa singo mungi bagwene nicho ugamba nze tuja kunda bako mvumu baka wama kwa trust you una kungibani kakati aliwa gubeza ina trust no unuwe banwech basani kwe sese tula oteka waka lungu sama teka yawari itawaji no oteka waka lungu otege di nti katika nakaru kenteka o nienda kwe kizitinga Newa nejafi yovululu, sibi bituwala hapa kulembeze Konkuruje nejibu Nenda kwa hizo usika lango chakula nunga MD Uromutu umuitako Taseka Programu zaifu Taseka Producer Taseka Ino uga nogamba Umutu mgezu kasuri nchazo ugama haja tumanyi Sigina kude, sajia babalika mazini Hii, kakai jodegea ndia bakama habo Nafara kulembeze Naise kumwami kwa sambuza, ulete mwami isere Ngada kusimu Ngada kusimu, mwazi wana banko Alex wakubi ya nagamba, tofa hiyo Tuna kwechaga Tuna kwechaga Negambu yaka Nega tu wano, batu ni mafema kama babwe Nega letu ina waka Alex wakandia, mwanga tofa hiyo Sile kwa ya gambi, tuna kubi ya Tuna kwe, tuna kwechaga Tuna presenter ya nkoi Mwanyati ya presenter ya nkoi Ya nkoi, gambu vidi vye Gambu vidi vye 2 FM Mbiliza mwanani za kata kusabiri Hona mwangana kuchia nabanya ni Mwangizo wa polisi wakanya Abantu kwa wakantu mmeri Sumo wajibu wa jambuja kusasa njiwa udecha COVID Ndawa yu mtukule chwe na kuchu Kusoke la ndana Medi Kama hini naseka wangi Mka mwuguza Because on average Bogo sarazuhi ya waka Mufuna ya wantu ngabili ya wabao Mbakucharu Asatu Nimgana ya kati mkole ntia Sanja gadbe Bantu kukunga nagwe bacho Nga tusari intawa Nga ntia aleti niya Gendo la muzente Bakuhuli le sente Zegula Uleti niya Musente zimini Wazigabe nga zuhia Katuhuzi government uya koze Ya genze na ya shumi nga Nti mchalo wa boda boda Ya sigala akola Ogo wavuga wa taxi wa mchalo Ya sigala akola Faso go Wa boda wa mchalo Avuga ava Kampala Avuga ava kutambula Obuduka bomu byala babugula ko ba bigere. Obya tambula na agenda wali na agule ibintu obambuli katundu mulima akachi akadoka. Kati wali yo ate mugwavu batuno nyo abachagula aba ebintu ebyetaga bodo kutwale kitereke. Mimi vako bena be Kampala bagenda na agule ibiwele na kashero. Muchala abantu bavu batuno nyo kwange mitwalo 10. Jirita kilo ze nyama ziringa mukaga msambu ezo wetaga zipangisiza wa boda ngutambula wali uzikwata kwa wano ngutambula na ugenda mendi wale lobo uingira eduka na mitwalo 10 jini jana banja sente biono ugula tewetaga kusitulia tuweta kavira karu 10 tuweta kavira kaguri mungu wakula kaguri jamu ili mituare 10 na ufuruma na ukulachi na ugendo kuja kongu uzebu unga boka kakati abantu obono bagamba nti toba we temugaba mele tiabanti temugaba mele question hili nti buwachi bagaba budijo bagaba Bo togabye boda munti wachi bagaba waliwo obwetaavu ngomanya nze mbadde ne n'abantu be wange waliwo omuvubuka omu omanya abantu batisatisa nnyo naddala bannabyabufuzi wa boda yankubira ndi ku stage ali ku stage ng'atadde mu laudi
Tira bide wali wali wo bamba chigato bangi ngamba kati wano tetuli demere tetukoze chinafe njale tuta ngamba kati sina senti nibe nafuna musara njabale terachi kichimbi binafuna musara njatunulamu oba mwe musingo obwetavu wanga abantu baji waliwo abagwa bodo wa artist waze ku stage oinawo gulinda ne waliwo oli wakatale ku mubulo Gwebagara yetaba kusomesa wanasaje jjawe ingata ina jjawe avira dale waka kati gwebagara gwe mbanzo sapanga gwe bako uwe kunganya ko ni ku stage yao not cause social pressure ne waliwo oli neganja chikola ka assessment ndabe wana unateka ya katambi nga roza mga ninda biteka ku social media actually nzenda katambuza vya kateka yo nzenda kakwa tanika samu grupu ezoe la zikatambuza because at the end of the day mwote kwa ukumanyanti abantuwa na ava gamba nti marriage yi wani no wetavu ato wetavu gwecho ganti tojia kubawa tebuvao kati government kweka angabiliza ne gamba nti abantu tebagaba gwe kitegeza teka wo engeri gy'okola ki gy'ogaba you can't create a vacuum n'olwekyo nze ndabanga ebyo nabbanja nyini alina constituency mu kampeni ezasooka ziri food distribution ba minister be basooka okutwala emmere mu byalo gigaba era ojjukira nga Aruna Kasolo n'omulala yabakutte emmere ne bagitwala mu bantu bw'obeera ng'oli mulonze ng'abantu bakulonze kati nze waffe abaddeyo ekizibu tulina ambulance emu ebutambala nkulya decision omukulembeze gyolina otekinga tulina ambulance emu edwaliro lirina emmotoka ekimu ebadde etambuza abasawo ebadde etambuza eddagala kati nga batyo gitambulizaamu aba covid obwetaavu buli mu byalo mulina emmotoka emu yetambuza ate abajjanjaba aba covid watwala doozi ezigema bina bonna tebabagema kati questioning eriwo dokita alina okusala wakulira eddwaliro agitambulizeemu aba covid ateke n'abamu omubuzibu oba asigale nga atisa abasawo bo batambula yena ekizibu kye baleese ng'omuntu owa bulijjo bebaga nti omulwaddewo nti taata walwadde covid ate gwe olina omwevugira akitegeeza naawe ng'olwala bwoddeeka nga naawe olwaza abaki n'olwekyo mu society ekyo mu lutalo olwa covid kyabadde kiri very urgent kubafunira motoka ya ambulance yakubiri nga tonakola birala byonna ngekyo nakyogeramu nedogera nga nti obukizibu kati kyetulina scientifically tetusobola transportinga mulwadde waki ekyo atwine gaagala omukubire nti ye ajje buli kiseera omukikole ki otambuze abantu be kati ebyomu byalo nze ng'omukulembeze yuna specific need naye atwino ne minisita baragamba okugenda okugula emmotoka z'obujjanjabi bagula pickupbagula pickup pick up tetambuza muki mulwadde gavumenti bwoba ogamba nti ababaka tebagaba mmere kale bonna nabo bajja ambulensi zaabwe gwe gavumenti oba transportinga abalwadde bukozi kati zonna ziri mu byalo ezisinga zababaka zabakulembeze z'obwannakyewa bonna baveemu so kikyogamba kyetutakola yes teri muntu agenda kukola risk agende nga agaba mmere ati akisansanye n'obulwadde very simple nze nsobera gavumenti kyeyandikozeewo mu kino ekyoga nti ababaka tebagaba abakulembeze tebagaba genda obubawe teke mere wabaradisi babataddeyo baliayo mu byalo bekangabiriza n'ebimotoka bipya bagamba baradisi bo bagambye jemmere bagitwale ku district yes kati no si kutwala kati gwebagaba nti otwale ku district yeyanye yange butambala eyange nze gyenyina gyolina kati nze abajja okunsaba mbasindike ku district Dr. Kakungulu n'atugamba naga nti emmere ejja kuvundirayo temere yinza okuvundirayo yinza okulundirayo kati ebyo byonna gavumenti ngeyagala okubijjawo eteeka emmere
Emphasis should have been when we are trying to talk about Vera. Emphasis jiteke kukusomesa bagenda okugaba nebebabawa tibanage mweyise mutya mwemuti simple sirowoozaayo nsonga ndala nnyo gavumenti enuna eyo eyabavubi ekyo kyesobola kubanga gye baatuwa kati bwe mubibawa gavumenti eyabavubi mumukkirize nti abavubi bwe batyo batambuza ebiki ebintu byabwe Sama, nisonga kutu watani kidongo ya mwagu njiku. Mwagu njiku kila, katuko kutu mkansi, wake malize nisonga ya mwere kwanga mkama wange. Ajoge ndeko burunti. Ketina, actually, chiri nti, omuntu wangujia kumu ni mwagu wa ino kukola. Omuntu goma nyinti nungu nungu ya mwagu ni mwagu wa ino kukola. Mwagu mwagujia kunga government. Mwagu wangu kutuonde dewe chida ya chake ndo kujia msende. Government okero ukezi ni ngala abantu, niteka abantu kumungalo. Kuru, uyari ino kumanya nti, abantu wanavali kumungalo, bade wa ino kumanga, baina moje wa kola. Ida, baina wabade wa jio chokulia. Kibakula lwa kuwa bagara kwa gazi genda kukola, famili kugenda kwe jarabia. Bakula kumanga bagara ukujuza mbuto za hawe. Bagara ukula vili ya familia za hawe. Bagara ukuli la ukuli la abantu hawe. Nyesu na wachi wajio kukola. Katia chobo chijau, bajieke ebisoboka. Ebyo kwe jarabia. Niyo alikele umuatu wa huku wanti wa sukulu ukulia. Umutoso wala kwa mwumunje kwa umulimo, ni hati nutamukirikile umuatu wa ukulia. Nwaleta program, enunji, nunga antikari ingina kwa kabali hawa wejene nyo. Ne mukampala muno, mkulu medi, bantu watono nyo, abati ya sukulu kuwela nesente, izisu ulo batu wali na kumeye ne familia ye, ina kwa anamu bidi. Ngatakula chi, ngatakula. Bantu watono nyo. Ina kwa namu biri ogadeo business ye takola nenga asobola kwebezaao ne family ye obulamu ne bugenda maso just kulia kuka kulia kulwala renti eje abantu abo baliwo so mudu avayo nanga mtya abanaye kankwatirika ati bana bali obi olinze ba emere bajinone mu makage bwanga bantu wesura mu gutaka ne bagama na ye gonde ye wetu laba bakiri motoka zibazi kidila abana be baba gule mmeli oba tugende gawo linze baje ku gate oyagala bakole batya so bunvunanye zibwa wa government bwo bajeo omwatu omuntu afuna ekyo kulya okumuterawo ekyo kulya era bunvunanye zibwa bwafenga abantu ne dine tulabika bulungi nako obuntu nti oyino kugabana ne munno mtu wabero ina choina no tusu wala kuita kumutu nga yeta ina chari tusu wakwa nga nge wafiria wachiso ababodo wabasanga unuhaita kubu isi no ugobodi echa na mkaka unuhaita kubu isi nga tochi manji bali bubi echizo mpozi na chile chizda nti ate uwoja nova yamba abata funye ate na buba ufuka chizibu uboche kaya chendegeza iba ufuka chizibu yeri kwe nevaluoza ososola ngate technically aka kwabado ina waka tono kwazi wodo kola chi okugaba kwabado ina wo tukabe nga wano we twa tugaba ti ofunya million muenda ndi aba nayi uli onabo mwanga agamba nti government
Uganda abantu gabye mmere. Yo ebawe. Ebawe. Alamusa kutuina minisa wa Kampala. Chofa mwani hona lipo chofa kabuye. Amina. Anze tso. Aliku task force. Aliku task force. Ye. Sawa soka uze kwa kinza. Minisa uze kwa kinza.